kino okumala ennaku 42 okujjako emmotoka eziri mu Kampala, Mukono ne Wakiso. So bakomanda kino basobodde okukifuna mu bujjuvu okutandika ng'ennaku z'omwezi 10 omwezi guno ogw'omukaaga. Kasitaka n'akutanda nga nannyini mmotoka ey'olukale oba bbaasi n'ofuluma district awatali nsonga nkulu, kijja kukujjuutuka ku mulundi guno kubanga obukambwe buwe buli. Tetwagala bantu kuddamu kwekwasa security nti security temukola mulimu gwammwe. Aba bodaboda mwakkiriziddwa okusigaza omuntu omu ku pikipiki ng'omusaabaze. Oba si kyekyo okutambuza ebyamaguzi naye nga mulinakoma ku ssaawa 12. Naye ng'ate waliwo akakwakuliza akateereddwawo nti bwe mutagoberera kiragiro kino then wandivaawo ate ekiragiro ekikakali ekisobola okuddirira. So twagala tuyambagane mu kiseera kino buli omu asobole okutaasa munnayuganda munne ekirwadde kino mu kiseera kino. Abavuga emmotoka ezisaabaza ebyamaguzi temulina kusukka bantu babiri nga ne driver mwoli. Driver salawo oba otambula ne nannyini maali oba ne tan boy. Anaasusse abantu babiri oyo anaaba asusseemu tujja kumutikkulira awo ate tukuwe ne fayini gy'onaagenda nayo. Abalina emmotoka ez'obuyonjo temulina kusukka abantu basatu nga ne driver naye mwali. Bwe munaasusse abantu abasatu fayini tujja bba kuba fayini. Newakubadde tetunnaba kufuna structure ya fine, tugenda kukozesa fine eza ticket zino eziriwo wansi wa office y'aba traffic officers. Abali ku boda nga balina okusalaganya okudda mu nsi ezituliraanye balina okuba nga balina certificate ya COVID okulaga nti balamu eri gye bagenda mpozi n'okuyingira wano. Bana ambulance n'emmotoka za security zijja sigala nga zitambula awatali kutaataaganyizibwa. Naye aba ambulance twagala okubawabula, emabegako wali mwali muvumirira enkola nga musaabaza abantu n'okusaabaza n'okutwala ebyamaguzi mulina okusigala nga mudduukirira eri abalwadde okulaba nga tutaasa buli munnayuganda mu kiseera kino. So bakomanda ekikwatagana ne business bagenda kwetegereza saloon, lodge, garage, shopping arcade, supermarket, taxi park okulaba nga SOPs ezaateekebwawo zigoberera. Obutale buno obw'obubuulo, obutale obw'ente, obutale obwa buli wiiki obwo bwo tebugenda kutambula okumala ennaku 42. Naye ate obutale obwa bulijjo obutunda emmere nabo tubadde tubasaba nti bafune abavubuka abasobola nabo okuyambako ku poliisi mu kutambula n'okwetegereza nti buli abajja mu katale okugula emmere balina masiki. Ye mwogezi wa poliisi mu ggwanga Fred Enanga ng'ayongera okukkatiza ebiragiro by'omukulembeze w'eggwanga eby'okwetangira ssennyiga kolona.